Yes, mungu na kwa nisisa kufaali TV ujina kusaba usubscribe nge ate o share nge video no. Mkwano nge na kusaba o comment nge kufidio no weko chote sa. Yora mauli ya gata mbatambula isawe no mborema na makula azadi. Ilanga abana basho media inroads. Bata susa sanya mwole gano. Kusho medias isinga. Social media platforms isinga nga batekeza nga rema na makula mbwazadi. Bifana njibu mkwano nga wabide njira ho. Chifana nchia Dr. Amza. Kifana cha Dr. Amza ngakute ka baby akana akawere mo baby so wawula bana Uganda bavuddeyo nabategezanga Rema namakula bwazadde omwana omuwala kinaba kakasibwa nti oba yazadde obata naba kwate bamulaze wawula balaze mwana yika kosa ne Dr. Amza nga musitudde bifananyi I posted ku social media platform ye emu. I postinze obatibwa na Uganda obachirabye. Yaniko gasasanya nti ayinza okuba azadde omwana mwa Dr. Amza nga omulingira mu kifananyi. Yango mwana ono obwoda bamutumye Aira Sebunya. Bamutumye Aira Sebunya. Ba social media inroads babunyiza amawulire gano ku social media ezisinga zonna. Ku YouTube kunakona amawulire gano gabunyeko nga bategeza nga Rema namakula bwazadde omwana omuwala olunaku oluwaluzi bali ssaawa nga munaana ez'olweggulo Rema namakula akubyewo eryana eggwala olunaku olulwaleero wabula amawulire gano abagasaasaanyiza bategeeza nti Dr. Amza mbu yazaalisizza Rema namakula mbu yamukozeeko nga dokita yamuzaalisizza mbu oba tebina kakasibwa binzo kuba sibituufu nga just baatadeyo bifaananyi nga omanyi abantu abasinga naddala basebuti baba baagala nnyo amawulire ebiseera ebisinga ayinza okuba ataddeyo ekintu kino ng'ayina kyabala ayinza okuba nti ayina ekintu kino yataddeyo ekintu kino ng'ayina kyabala fuba okulaba nga afuna following likinaba kakasibwa wabula bo ba social media inroads batandise dda okusaasanya amawulire gano nga bategeezanga nti nno bano ababiri bwe bafunye omwana omuwala Dr. Amza kosa ne Rema namakula mbu bakubyewo eryana eggwala olunaku olulwaleero era mbu Dr. Amza mbu yazaalisizza Rema namakula mu ddwaliro mwakola mbu Rema namakula gye yazaalidde bwe tebinnakakasibwa bulungi wenna bafunye amawulire agasingako wano nja kuba nga batuusa kwano ku Faali TV UG nga nakusaba mukwano osubscribinge ate osharinge video Faali TV UG stay on YouTube platform nga nakusaba mukwano osubscribinge ate osharinge video no Rema namakula ne Dr. Amza mbu bafunye omwana omuwala wabula tekinnakakasibwa bulungi wadde ekinaka kasibwa oba bitufu oba sibitufu mwerabu.